Yabadde yafudde bamutuzaako ebiwundu kubanga emikono tegiriiko amagulu tegaliiko ate ng'omwana oyo yabula okuva olunaku olwokuna era ffe bennyini twakwatibwa wamu ne poliisi n'abatuuze ne tunoonya omwana oyo wano wonna kyensuubira nze nga meya w'ekibuga kyebaka nti wano baalese muleese mumuteekawo olw'ensonga nti twatuukawo nga era takola ki taliiwo naye kyannaku okutuuka ku budde buno okulaka nti bamuleese bamutadde wano n'olwekyo nkubiriza abazadde bannange tusobole okubeera nga tukuuma abaana obulungi taata waba avudde awaka maama sigaza omwana osobole okubeera nti okuuma omwana naye waba olina woolaga akiri ofune otwale obuvunaanyizibwa nti olina omuntu gw'omulekedde naye tubaye tubiwulira mukono kyakusalirwa kinene nnyo tate biri waffe bakka yabula kuma ennaku ttaano kati bamuvudde lwaleero era bwe mbadde nzijja n'ensanga mukwano gwange osi police station ebakka then tujja naye netuloka balinga ekintu kino yabula ddi yamumusanze muti awo wenyini waali wetumusanze naye nga yabala lwakuna naye ng'abantu bonna ng'ekyalo kyanoonyereza nekikola ki nekibulwa omuntu n'akola ki Nagula.